Stabwana Toolo nga tumunoonye, Kwefu yabadde naye ng'amubuuza nti, "Munnange, ensonga zino gw'oziraba otya?" Stabwana ategeeza nti naye yakiyitamu, nti naye omwana we omulenzi. Ehe, Stabu watuwa emboozi. Aze mukazi mulagajja. Omwana wange omulenzi yagwa mu love n'omuwala, eh? Nga nze sibimanyiiko wadde. Wekubira ndongoyo. Eh, ndi mu struggle zange, baana bange, naye nga simanyi, naye abantu munaye baali bamanyi. Kati nga bwolaba abo ndaba banenya omukazi, omukazi mulagajjavu. Omwana yaligenze nga amwesibye bwati ku mugongo. Eh? Okitegeera? Muleke okunenya omukazi. Ate nawe mukyala gwe toddamu kwewozaako. Bantu baleke, teweewozaako, kaabira omwana wo, tolina musango. Okitegeera? Kati wadde bakugamba mutabani wali mukwano. Nalwawo nnyo bitegeera. Nabitegeera nga amaze senior 6, nga newaka takyabeerawo omwana. Kati awo nange amagezi gatandise okujja, nga omwana nenjogera n'omwana, nentandika okumuyombesa. Ekyavaamu, omwana wange yagenda n'apangisa akazigo. Omulenzi? Omulenzi. Ng'amaze senior 6? N'agenda n'omuwala, ate n'omuwala nga baali bato, batandika okweyagala, ndoza nga ba mu senior 2. Nze abantu babinyumiza, naye nga nze nga sikola Nga ki. basoma ku ssomero limu? Baali tebasoma ku ssomero limu, naye nga bye bamanyi bwe bakola ki. Bwe basisinkana. Kaakati bwe nalaba ng'atuuse ku ekyo, ne mbayita abo babiri ne babuuza. Wamunoonyayo mu kazigo ke? Eh, ne mbayita, saabakuba, ne mbabuuza, "Mmwe mweyagala?" Era engeri gyokibuuza wamu abamalaye nga batudde awo. Abo twali musenge, ne mubuuza, "Ggwe onoomwagala?" N'agamba ye. Omuwala? Eh. Muwalawo? Eh, ne mbuuza n'omulenzi, "Ggwe onoomwagala?" Eh, eh. Ne mugamba, "Togenda nti kwagala baana b'abandi obafunise n'embuto ogoliki." Ne mbuuza omuwala ewaabwe, ne tugendayo ne bamumuwa. Omwana wange omulenzi yagwa mu love n'omuwala, eh? Nga nze sibimanyiiko wadde. Wekubira ndongoyo. Ha, yoyo no munange Stabwa nga agezaako okubeera nga atunyumiza nti naye experience yagifunako. Abaana munaye bya bulijjo, abaana batandika okweyagala mu secondary, primary awo nga bagimalako, so Should like a high school sweetheart? Nze omukazi omufumbo? No, like a high school sweetheart, like ng'ogamba mu high school nga wokasanga. Meanwhile, nze Ogamba. ndi musiru, mu ssomero saadetingako. Tewalina budde. Si budde, naye naye neraga nnyo ngaate omaye omwava eyeraga, naye neraga nnyo nga ndaba kati ono gwe nsimba naye layini Eh, ne batukuba ffenna ebigo. tufuna akawunga, bwe batukuba Don't tell me, saadetingako mu ssomero, ekyo saagala. Buvunaanyizibwa bwa prefectship kyekyamponya ebyo. Naawe Sina tewadetingako budde. mu ssomero? No, I didn't. Siina experience era gye ndi nyumyako. Era ng'abaana babiri sibimanyi. nga omwana alina hysteria, n'obuuza, "Hysteria kiki?" Okay. Omwana Kakati Patricia. Patricia, twabagambye Ng'olekane. bakyala. Eh? Wiiki y'abakyala ko gwe kojja esuuti. Wamma Patricia, Waji. wadetingako mu ssomero? Ha, saakikola ninga gwe. Ihi, mwe bana mwe namwe Baana temuyina mwe kyakutunyumiza. Mukwano wali Naye ku lubiri. boyfriend wakulaba omwewakana. Eh, atuddeyo ku TV agamba naye Akulaba. Patu. Embooka eyali ku ssomero yali tesobola kukkirizisa ku Nga date. tebabakkiriza ddako naye. Yes. Ii, mwe temwalya ku mbooko za Peni yabatunyumiza kapolingi. waba ya datinga. Ah, nali prefect, ebyo Olwa kuwalinako nabiwona. kaana. Yajja kunzita.